Ebiseera bino bibadde bya kuwandiisa abayizi mu kitongole ky'ebigezo ekya Uganda National Examinations Board mu bufunze UNEBO ku mutendera gw'ekibiina eky'omusanvu, siniya eyookuna wamu ne siniya eyoomukaaga. Kyokka kya nnaku nti bangi ku bazadde ate bamala okuwaayo ssente ez'okuwandiisa abayizi ziyite registration fee, mwana watu tebafaayo okulondoola okumanya oba muyizi awandiisiddwa. Eno y'ensonga lwaki abamu ku bayizi n'abazadde bagwawo ekigwo bwe bakizuula mu kaseera ak'okukola ebigezo ng'omuyizi teyawandiisibwa era nga tagenda kutuula bigezo. Mu mboozi yaffe ey'olugendo lw'ebyenjigiriza tukubidde ttooki ku mitendera egiyitibwamu okuwandiisa omuyizi mu kitongole ky'ebigezo ekya UNEBO, nga n'omwogezi w'ekitongole kino Hamis Kaheru ayongera okuzibula abazadde amaaso ku bye balina okukola okuzuula oba nga ddala omwana yawandiisibwa. Registration oba kuwandiika abayizi abaana b'amasomero bagenda kutuula ebibuuzo ebya UNEBO etandika omwaka nga gukyali muto. Tugitandika awo mu gw'okusatu gw'okuna awo katugikola nga tuyita mu bakulira amasomero ba head teacher be babaka ba UNEBO mu masomero, n'olwekyo be babikola kweyo deni ne baweereza information oba bwino oyo yenna awo abazadde amagezi okukwataganira wamu n'abakulu b'amasomero ng'obudde bukyali okusobola okukakasa oba ng'abaana baabwe bawandiisibwa. Tukuba omulanga eri ku bazadde okutuukirira omukulu w'essomero na registration ng'ewedde n'abalaga oba byayitambudde bitya erinnya y'omwana wange ku register kweriri, kubanga bwe baweereza bwine eyo waffe netugiyitamu netugiprocessinga. Kati naffe netuddamu netukikola ki? Netugisindika eri mu masomero ate ne bayitamu ne balaba bye baweereza oba bifaanana nabye twafuna. Tubawaawo enkyukakyuka erimu netuddamu netugitereeza, n'olwekyo tuba tukolagana nnyo nnyo. Yaji Muhammad Ali Sserugonga, mukulu wa ssomero asiima enkola ya e-registration UNEBO gye yatandiseewo ey'okweesa omutimbagano nga bawa buli ssomero ekibanja ku mutimbagano gwa UNEBO okudiba enkola ey'okukutiza ennamba z'amannya eyalinga ekozesebwa edda. Kabanja ku ke bakuwa osobola okuteekamu amannya g'abaana bo aba siniya 4 n'amannya g'abaana bo aba siniya 6. Tomwana ateekamu erinnya lye n'ateekamu n'atiikinga amasomo ago omusanvu agali compulsory ag'obuwaze, n'amala n'atiikinga n'amasomo gali amalala asatu gaagattako ne papers zaago. Kyokka wabula bazadde okwetegereza ng'ebyava mu bigezo by'abayizi ku mitendera egy'enjawulo, kubanga bino basinziirako nga bawandiisa omuyizi mu bibiina ebyaba kandidaati. Agamba nti singa omuyizi aba yagwa katugeze ekibiina eky'omusanvu, ekyuma ekya UNEBO kiba kimuwandula ng'essomero likozesa ekibanja ekyaliweebwa aba UNEBO ku mutimbagano gwalyo, olwo n'atabeera nasuubirira kutuula bigezo. Ofuna obubaka obw'okugamba nti kati yakoze eki, oyo bamukkiriza, n'ogenda ku gw'okubiri ne bamukkiriza, n'ogenda ku gw'okusatu ne bamukkiriza. Bw'obamalayo bonna lisiti eyo osobola okukola ki? Osobola n'okugiyitamu n'overifyinga nti wano nabadde nkoze ensobi mu linnya lino n'olitereeza. Sabiiti ejja tujja kutunuulira ekitundu ekirala kuwandiisa abayizi mu UNEBO. Ndi Agnes Bulega ne Ronald Kakooza ku Rabukedde TV.